Ugandan lifestyle kwa tubeira amanya mbeira waswa Emmanuel kutu sako ebyo biota tegede nili watekele tongo yukwa katubida ambula katugendeko ku banafa ba people power bamaze unakwele ni wakili za antimbutufu tebatia kwa wakadanga na polisi na bandamaje lwa kakofila kano kwa mwita red beret kwa wadiba kuzisa unakwele waliko ofise zawe kama uchangabe jo banafa ba people power NUP baso hudo kubanga balo unchinga echifana ni echa president to be His Excellency Bobi Wine Kyagulanyi Ssentamu Robert ekifaananyi ky'olaba kecho abadde alabika bulungi nnyo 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 alabise very smart mu koti ya blue esaati ya white ne tie nga myufu emabega nga ku kibega bekolengerawo kuliko flag ya Uganda then waggulu kuliko la president people power our power okitegedde NUP ke kabonero k'olaba kawo ate wansa manya game mfulu ngapo galaba anti Kyagulanyi Ssentamu Robert okitegeera then ate wansi Bobi Wine tebali labide then ate nebatika ko a new Uganda ndi bageza ko kubanga boleka Uganda pia okitegeera eyo yegenda kubera main poster eya His Excellency Bobi Wine jagenda okozesa ne ku ballot paper bwana bakisizo ke wandisa wabo naba mazo kubanga qualifying kubanga nawo chaliwe nkalu byonayo nabiwedde eyo yegenda okubeera official poster eya His Excellency Bobi Wine gyagenda okozesa ku campaigninga mu kulonda kuno kwetugenda mu 2021 omukulu oyo His Excellency Bobi Wine bwe kityo bwe kiri ali together so maana akafaani kade kamaanyi ate nga kakyamudde abantu bangi nnyo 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 ku social media zigenda okubeera 7:00 ez'enkya nga mbutufu akafaananyi ako kabunye buli nsonda gy'omanyi na buli wamu nga weekali oba okitegeera okwongera okulaga laavu y'amaanyi so bino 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 tukukitusa akofiira kano poliisi ebadde yabatabukira dda n'abamaje era nga badde nga bagenda bawamba ebifaananyi byonna ebya His Excellency Bobi Wine nga biriko red beret eyo era n'abelectoral commission bagambye nti babadde tebasobola kukkiriza omuntu n'omu okulabikira ku posita nga alina akakofiira ako kubanga tekikkirizibwa mu section z'abadde ez'ebyokulonda n'ebyobufuzi so bwe kutebe guli ekifaananyi ky'ekipya ekyo abantu b'enjawulo bakisanyukidde luli yabadde simbo y'amaanyi nnyo eya red beret ng'olulaba ku red beret emanya nti people power this time around kati teyakkirizibwa kubeera red beret eyo ku mutwe red beret ebadde eresa ebizibu ne babulakawo mu kikolo ebazinga ku ofiisi ne batwala emisindo gino okwaniza bintu bye bagiyeko so byebyo bwe balinjo okubanga mutugoberera nze waswa Emmanuel.